Atemwatu ebyomukulu Joe Biden okukyaza jeno yoweritibwa bura Museveni mu African Summit eyali wali mu bwanga eri America atechadachi United Nations Human Rights Commission ne European Union atinabo bongedde omusako akazito ku PROJOURN media gwe najo sinzira okubanga atemwatu kumukutu kwoli. Ate esawa zino tuba tuyingiddewo ne updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda yaddenga akafuluka tusumbwamuko naye tujja kuba tusobola okubanga tukutusako updates zonna. Nsonga ziba za mawulire era ntumira ku baana abali e Jordan, abaana abali mu Abdabi, abaana abali e Bahrain n'abaana abali yonna gye basinziira okubanga ku mukutu kwe bali. Kyemukola ky'amaanyi nnyo ddala. Yes, fena tumanyi nti Tibwabulwa yakakomawo wiki ngemu okuva mu ggwanga erya America. Yanga mwatu binji byebayo gerako na ye ebyo nango bitadde kubali jukira kachiko ka United Nations Human Rights Commission kali kavayo ne kagamba nti bagenda soka bakole their personal investigations ku nsonga z'omukulu Tibwabulwa okuteeka ate omusimbi mu bayekera ba M23 abatogomya eggwanga erya Congo. Era mu mbeera eyo investigations za ngazi kyagenda maaso ate mwatu bo ne European Union bavuddeyo ate mwatu ne bat tula ku nsonga yokubanga Tibwabulwa ono ate mwatu yomu kubasajja abalina okubeera sanctioned naddala mu kkooti zino eza European Union ate kw'otadde ne ICC olw'ebintu ebimu ebize bikolebwa. Naye ng'ate engeri gye kiri nti essaawa zino akyali mu ntebe nga pulezidenti kiba kizibu omusaako omusango gwonna. Naye bo bavuddeyo ne basooka bafumirira ekikolwa eky'omukulu Joe Biden okubanga yakyaza naddala abantu bano oba bayite ba dictators okusinziira ku posts abantu ab'enjawulo ate abali mu America nga bagamba free Africa from dictators ate mwatu bavuddeyo ne bagamba nti okukyaza abantu nga bano tekyali kirungi ate naddala nga ensonga ze mbagamba ze mugezaako okubanga muyisaawo bano be bazze ate bazityobola oba baziviolatinga. So Biden ne bamuteekako akazito ku nsonga ezo ez'okubanga ate mwatu yakyaza bano abasajja abaludde mu buyinza naye ng'ate mwatu America egamba ye preachinga democracy. Bagipinize ku nsonga eyo era tulinze tulabe response ki ekigenda ova mu ggwanga erya America ku nsonga y'okukyaza bano abasajja be bayita ba dictators ku lukalo olwa Africa. Naye nga ku PROJOURN media gwe najo sinzira likinga, commentinga era mwatu o subscribinga.